Akatambi akawuumizza social media Bobi Wine wuuno ategese akabaga King Saha yakulembeddemu eside eno era nga ngenda kubeera nga munaye nga nkutandisizaawo naye nga sinaba kubeera nga nkutandisa ngenda kusaba video osooke ogimpeere like obeera nga tonaba ku subscribinga nakyo kikolere ddala bulungi nnyo ate kibeera kitambuya ddala. Kakati munnange ngenda kubeera nga nkutandisa ne Bobi Wine ate maasawo njije ne King Saha. Kakati waliwo akatambi akabadde kagetinga viral aka Bobi Wine era nga bw'okalaba munnange eside awo abadde ateekinzawo munnange ate ka moment ng'ali mu kusanyusaamuko ate abantu be naye akatambi katwedinze bakataddemu sound kw'ossa ate okulaba ng'ate kakuddeyo nnyo okukamalako obumazi muganda wange gwe alaba Jaminati Yugi era nga bw'okalabaako bwe kati. Era nga ku sayidi y'emu yavuddeyo n'ategeeza jjukira nti nno bino byonna yabyogeredde wali Kavule ku kitebe kye ekya NUP n'ategeeza n'agamba nti nno badepute pulezidenti be bonna agenda kubeera nga nabo abatwala wali w'omwana mulenzi ate King Saha teeberezaamu ekigenda okubeera eyo ng'omukolo guliko Bobi Wine muganda wange era nga King Saha yagenda okubakulemberamu. Nze ne badepute pulezidenti bange ngenda batwala out nga 24 songa 24 King Saha yagenda okuba omusanyusa omukulu mbayise ku pati n'obugambo obasewo ne bannyabo naye nga bwekityo munnange ate bwekitambudde kitegere butegeezi nti no Bobi Wine agenda beerayo ku kivulu kya King Saha esayidi eyo era nga ku sayidi y'emu era wenguyidde katambi ka King Saha kw'ossa ne mwana mulenzi Nobianiri abadde naye nga ali mu confirming wali nti no agenda kubeerayo era nga agozzeko tiketi era nga bwolaba munnange mu katambi ako bwekityo. Yaman Kebo Yanubian naye lisikiwadde Atinante na kubeera wali agachanga kwe chance mujje nyumwe omukolo kugenda kuba masa 24 January. Yaman big up. Naye nga bwekityo munnange ate bwekitambudde ngenda kubeera nga nkomawo ate maaso eyo news update endala making sure nti no subscribinga obeera nga tonaba video osobola ogimpeera like ate kibeera kitambulira ddala bulungi nnyo ngenda kubeera nga nkomawo ate maaso eyo bwekiti.